Mugamba mutya mwenna abali ku channel ya Faith wa Chaiti YouTube channel ya Faith mbasaba mugende maso no jegatako kigenda kuba kirungi nyo ne kirala liking a video nako bali runje kadde mbalage eddagala eryo liitibwa vitamini E. Vitamini E bwetyo bwifanana eba yakula bwetyo kamunda mubamu otuzi oba mubamu eddagala eryo litwandise vitamini E. Oye, vitamini A yo etundibwa mwabo abatunda ebizigo. Ebiseera ebisinga bw'osanga edduuka nga litunda bizigo byokka eby'abakyala. Neeyo vitamini E babeera nazo, babeera bazitunda. Vitamini A yo njagadde njibalaga olw'ensonga nti ya mugaso nnyo naddala mu abakyala ng'oyagala okwefaako kubeera ng'olongoosa olususu lwo olukolako saaviisi. Eddagala eryo lye mulaba lye bayita vitamini E ddungi nnyo okubeera nga lijja kuba likuyamba. Kalungi nnyo okugeza ng'obadde olina enviiri nga zikutuka kutuka tezikula vitamini A yo ebiri ejja kuyamba bulungi nnyo. Osobola okufunako kamu nga bw'okala bw'ofunako kamu n'obeera nga okayuzaamu makkati, osobola okufuna akagiyita n'okasala n'obeera ng'oggyamu otuzzo totuli munda. Njagadde ensooka enkulaga eddagala eryo lye bayita vitamini E n'oluvannyuma ngenda kuba nkulaga engeri w'ogigatta mu ddagala eddala okubeera nga wejjanjaba, okubeera nga wejjako, okubeera ng'olongoosa olususu lwo. N'olwekyo ngadde ensooka enjikulage buli kamu k'olabaako ka kikumi kikumi. Mukitegedde bw'ogamba nti bampeeyo bwa lukumi bajja kuwa obwo obuntu bw'olaba bajja kuwa obuntu kumi. Buli kamu kaba ka kikumi kikumi. Olina bunoonyezaamu abo abakyala batunda ebizigo, amaduuka ag'ebizigo nga go geetongodde gatunda bintu bya lususu. Ebiseera ebisinga vitamini E eyo babeera nayo nga bwe nkugambye nti bw'oba ogenda kukola eddagala erijjamu spot cells beera mu feesi oba kale obuntu obuddugavu oba obuddugavu obubeera mu feesi n'akobera olina okkateeka mu eryo eddagala. Naye ekirala nga engalo zo ziriko nnako ng'omukyala otugeze obadde weemyusa kati n'oba ng'ofuna obuzigiro mu bifo eby'enjawulo oba ng'obadde teweemyusa naye n'ofuna nnako ku ngalo zo. Ebiseera ebisinga eddagala ly'obeera ofunye oteekeddwa okussaamu ka vitamini E ako. Mu abasaaluuni ez'abasajja togula sipiriti nga taliimu kirungo kya vitamini E. Mwetegereze nnyo sipiriti gwe mukozesa oyo ebicupa ebinene, mujja kulaba olw'ensonga nti babiwandiikako ne bateekako n'ebyo ebirimu. Kati ebiseera ebisinga osanga sipiriti gwe mukozesa mu masaaluuni nga taliiko kagambo konna mu butono obugambo obwo nga tekaliko vitamini E. Ebiseera ebisinga tekyalibadde kirungi kumugula olw'ensonga nti vitamini E oyo mulungi nnyo naddala abaami ababutuka butuka. Singa obeera omusize spirit oyo ng'alimu ka vitamini E ako abeera tajja kubutuka. Kwe mukimanyi nti mu abasaaluuni abasala ebiseera ebisinga osala ono n'osala oli n'osala oli kati masiini ezo ziba zigenda ku nsusu za mirundi mingi. Ebiseera ebisinga bw'okozesa sipiriti ng'alimu ka vitamini E abantu abo ab'enjawulo baba tebajja kufuna ndwadde za njawulo. Ka vitamini E ako kalungi nnyo mu kulongoosa olususu. N'olwekyo njagadde nkabalage ku nsonga yaffe ey'okumanya eddagala leero ke tutunuulidde. Nja kuba mbalaga vidiyo emu ku emu mu ebyo mwe ŋŋenda okkateeka kasuubire mukalabye bulungi nnyo. Mwebale kubeera ku channel ya Faith wa Chaiti YouTube channel ya Faith mbasaba mugende maso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video mbere bulungi mweraba.